yakwatibwa omwana gwe toogerako Nisha yakwatibwa Nisha yawambibwa Haji nga ali Sudani omwana wawambibwa n'amala emyezi mukaaga nga ali mu buwambe bw'aba mu buwambe omusajja yali yawamba Nisha yakubira Haji essimu nga Haji ali Sudani n'amugamba mukazi wo namuwala dola zange kakaaga era nawambye omwana gwe munaaleeta ssente zange nja kumubawa omwana wammwe nga bw'omanyi ebyo abakyala yatandika nga buli lunaku ng'abeera ku ssimu akaaba buli lunaku saalidde sanywedde endowooza mwana omutima gw'omwana gundi bubi era omwana Haji ng'anoonya ssente dola kakaaga kakaaga kyenjogera mu musajja wattu nkimanyi ng'anoonya ssente dola kakaaga anunula omwana w'omukazi Haji ng'anoonya ssente ezo ng'aziwaayo bw'aziwaayo nze njagala nnyo omukazi oyo ebyo byonna bituukibweko era akubuulira na poliisi kiji yaloopa ng'omwana oyo abuze ebbanga eryo lyonna kaakati munna ebyo byonna biyita omwana bamuzza kumba omwana gye yali yabulira ge bamuwambira omwana bamukozesezaayo era omukyala n'amanya n'asirika n'asirika kaakati byonna bitambula omukyala amanya ekyama nti omwana we yakozesebwa teyabyogera n'asirika nakyo kati tujja ku nsonga eno olwaleero gye tulimu enyise Haji mu katebe tetumanyi nti oba anaakavaamu olwaleero Haji akomawo okuva e Sudani bw'akomawo asanga omusajja oyo mu maka gaabwe ne Zuula ag'ekajansi omusajja oyo y'omu eyali yawamba omwana ng'amubuuza mukyala wange byonkoze bingi naye kino nga kinene oyagala kutuuka otuuka onzite kino nga kinene n'amugamba omusajja ono yawamba omwana n'amutwala emyezi mukaaga n'ogamba akubanja era tomumanyiiko tomanyi nkwatagana tolina nkwatagana naye wabula wamuwa ssente ze ne biggwa ate kaakati omusanze mu maka gaffe n'amugamba twawukane era baayita omukyala ajatiza Falani Ssemambo mukyala wa deputy mufti we Ssemambo Seka Ssemambo gw'olaba gwe bakuba n'amuyita n'amugamba jangu obeerewo twogere ne Zuula twawukane kubanga mpulira sigenda kukulwanisibwa sigenda kufiira mu bwereere ntambule nina amaka gange Zuula twawukane akole ebibye nange nkole ebyange mulekere emirembe gye ayagala abasajja be gye baayagala newankubadde mwagala nnyo naye twawukane kaakati munnange bwe baamaliriza omukyala ono ndowooza yagenda okulaba okusinziira Haji byabadde amukolera Haji yabadde alabirira abaana Haji nga tayabula mwana wuwe n'atali wuwe omukyala alina abaana basikosezo naye Haji nga yayiwawo omubiri ngala awawulidde mu gundi ye nti omusajja mbadde endwaza abaana naye bakakusemi nti teyalimbye kyekyo kye babaddemu olw'okuba omusajja w'abadde amwagala nze kyenkakasa n'olwaleero Haji omukazi oyo yamutadde mu kkomera naye akyamuyita swiiti nkyenkakasa nti brother wange ayagadde omukazi nga tasobola kumusasula kino nti ate yeebake ku mwana we nze kyenkubuulira Haji yali yazira abakazi bonna nga yazira ne mukazi we ng'era yakugamba ffe tuli bannyina atubuulira kituufu ng'agamba nze mu bakazi bonna ne wenneebaka ku mukazi kinze Zuula yankolera bannange mulimu ebintu by'osirika n'otuulawo n'osiriikirira n'obuuza abakazi twagala ki kuba Zuula Haji yamwagala kuba abakazi tunoonya okutwagala Zuula lavu yagifuna eya Haji ng'amwagala Zuula yasanga Haji ng'alina ssente azimuwadde n'obwana bwazo azimuwadde Haji talumiza Zuula mu lavu talumiza Zuula mu ssente oba byonna abadde abimuwa kaakati Zuula bwe yalaba ng'ebyo byonna agenda bifiirwa ndowooza n'ajjukira eky'omwana we ono nti baamukozesa n'agamba kati ono omusajja wano wenne n'omutegera akakodyo era Haji ateeka mwannyina Hajjati Safalani amuteeka mu motoka amuvuga amutwale ku takisi mu gundi eyo nga baniwa mu takisi Zuula we aweereza Hajjati obutambi audio akaaba akuba emiranga mingi Hajjati mwanyoko yali epingo omusajja abadde nebakako nga yebaka ne ku mwana Haji ali yanzi tadda nze nfudde walalala ku byenduulu olinga amugamba nga sibitegedde ebyo ngamba ng'amujja ku ssimu bwe yava ku ssimu yagenda ku ya Nazaala we nga nakakubirako emiranga mingi nnyo ng'amugamba ngenda kusiba mutabani wo mugulire n'ab'ebisiyaga bamuliire nga ebisiyaga mukomera ngenda muzza ku zero ali agenda kulya enfuufu ngenda kumwabya maama ng'amugamba mwana wange byonna by'oyogera si bituufu ate naawe omutima gwo okimanyi si kituufu ky'oyogera naye kyonna bw'oba nga ky'osazeewo alhamdulillah maama wange kye yamugamba era munnange ng'atuusa Haji atuse maama nga bamutuusa ku takisi Haji avuga akomewo emutundu alinayo emutundu awo woshingidde bw'akomawo ku woshingidde abaye akapaakinga nga bamukwata nga bamutwala ekajansi nti yaleepinze omwana Haji kye yasooka okwogera yagamba abasirikale n'agamba ne Hajjati Zuula n'amugamba maama w'abaana bw'oba okakasa ng'ekintu ekyo nakikoze bantwala ate wuuyo ogamba namwana mbadde nga mukozesa ne ku lwomukaaga namukozesa leero mmande enkwaso ziba zikyalimu nja kuwaayo ssente bakebere Nisha nange bankebere balaba oba enkwaso zange ziri mu mwana oyo omukyala
n'agamba bakusibe ebyo tujabira boluvanyuma era omusajja ne bamuteekayo olunaku olwokwalinga olwokubiri bakwata omwana ne bamutwala mu ddwaliro ensambya sisita wange owokusatu anzirako ogwokusatu bamuyita Shamira yakwata omwana ne Zuhura n'omusirikale yabagenderako ne bagenda ensambya bwe batuuka ensambya bakebera omwana eno ye ripoti eyavaayo omusawo yagamba nti omwana kituufu yakozesebwa ate omuntu eyamukozesa yali muntu mukulu naye yakozesebwa dda oba owulira akantu ako yakozesebwa dda naye akiyambiddwa omwana ali bulungi talina injuries zonna bamukebedde nga munda ali bulungi lwakuba nti omwana taliiko mbuzi omusawo kyayogera kubanga naffe twasindika owaffe akomyewo ripoot n'omusirikale ne Zuhura n'omwana bagenda abantu bana sisita wange addamu abuuza Zuhura n'amugamba naye Hajjati wangamba nti gwe buli wiiki okebera abaana bo kuba twali twakava mumikolo ewaseekase emmambo ng'omwana waakyaza omwami mumwezi ogwo mumwezi guno gwennyini gwe tuvuddemu n'agamba twakabeera mumikolo n'ongamba nti gwe abaana ababo si boonoonefu kubanga okebera abaana buli luvannyuma lwa wiiki n'agamba kati kino wekiba kyaliwo ng'ate omusawo agambye omwana kyamukozesebwako dda ate nga wangamba okeberwa abaana bo buli wiiki kaakati Zuhura omutuufu yaani wana ani afuulingaani Zuhura yakola olutalo ku mulamu we n'amusindika n'ayagala omukuba n'amugamba ebintu bingi nnyo n'amugamba oli kisiru tomanyiira omanyi obulumi bw'omwana gwe wali ozadde ku mwana togenda nakuzaala ogenda kuba kigumba kati ne bafuna obutakkaanya abo naye ng'ono yamanya yamala okutegeera ti omusawo yagamba omwana talina burundu talina waamuyu nti oba yayulika ebyo byabalimbalimba mbaomwana baamwonoona n'abaana nze mbadde nsaba tuddeyo mu basawo tufune abasawo abataatulya emulukwe abataali muzuula lukwe abatagenda kutulya mulukwe abagenda okusala amazima baddamu bakebere omwana oyo ne mazima nkwasa za Hajji anti bagamba bamwebakako ku lw'omukaaga yali akomyewo amwebakeko ne ku ssande omwana n'aleekaana n'aleekaana n'agaana nze njagala awo wokka we wagenda otulaga amazima mbegayiridde kubanga Hajji okwagala omukazi omukazi amuliddemu olukwe ate nga omukazi ayagala bintu bya Hajji ekyo kyo nze nkikakasa ayagala bintu bya Hajji era yeewera nti alina okumweza ku zziro bwe njagala mutuyambire bannange tufune naffe obwenkanya kubanga twasirise naye okusirikira eno sigamba nti omusango twaguzza naye osirika n'olaba n'omusango gw'ogenda olwanagana nagwo nga munene ate naffe tuli bazadde era buli muntu avumye Hajji avumye Ssekase Mambo nze simunenya kubanga weeteeka mu ngatto z'obuzadde n'owulira nga mu butuufu kikuluma naye Zuhura amanye yakwata omwana we kaakati akikomezaawo olwaleero ayagala aleme kukifiiramu yekka akisobe ku musajja kubanga amwagalamu ebintu Zuhura amanyi ekituufu ekyatuukawo omwana gwe twogerako Nisha eyakwatibwa Nisha.